awo naye nga kituluma nnyo nze naddala nze nga kinnuma nnyo mu mutima gwange okuba nti atunda ebintu ebyo nga bigwa ate abitunda agamba kitange yandekera ekyobugagga bwange ttaka nja kutunda paka lwe ndirimalawo. Kati ekiseera kyatuuka nga kijja kinnuma ekiseera ne kituuka ne wabaawo ettaka eddala lyonna nga liri wamu bwe liti lyasooka okukyusa ekyapa ne wabaawo n'eddala era lye baagula nga nalyo liraanaganyaawo tosobola kulyawula okugyako gwalimanyi kuba liri wamu. Ettaka eryo ddyo jjajjange yaleka ekyapa tekivuddeeyo mulandizi nga gyekiri. Kati bw'atuuka okwagala okukikyusa nakyakikyuse asobole okulitunda ndowooza waaliwo okukaluba. Baalina omwami omu omunankole ali awo yagenda agula ku ttaka eryo agenda alimalawo nga yaligula. Kati najja atuyita nze n'omuwala omulala naye omuwala oyo azaalibwa ssenga wange omulala. Bw'atuyita ne tugenda e Wakiso ku disitulikiti nga twali tetumanyi nnyo ki kye tugenda kukola. Tutuuka e Wakiso ku disitulikiti batwanjulira empapula. Waliwo abantu abaali bakubiriza olukiiko olwo twatuulamu ne balukubiriza olukiiko ne batwanjulira empapula nga empapula ezo kyali kiraamu twakisanga awo kubanga kyalimu amannya g'abaana bonna abaana abalina omugabo ku ttaka eryo nga ne kitange mwali. Ate jjukira taata wange ye yali omusika owa jjajja wange. Ne bakitwanjulira bulungi nnyo. Kati nga senga wange ayagala tuteekeko ku mpapula ezo omukono ezaali zikyusa ekyapa kiri ekirala tumuwe obuyinza agenda akyusa ekyapa kiri nga bwe kimala okukyusibwa awo ettaka eryo lyoke litundibwe eddala. Naye nze bwe nali mmaze okulaba ku kiraamo kye sirabangako ng'ekiwandiiko ekyo kisomebwa ne ŋŋamba Katonda yeebazibwe ate amakubo we gakola ki we gatali. Nga lyogera ku taata wange yiika 2 n'ekitundu nga buli n'abalira nga liboogerako nejjukira bonna baafa tebaafuna n'abaana tebaliiwo. Nze mwana wa taata wange aliwo manya nze ndiwo nzekka n'omuwala oli omulala si muganda wange ye mwana wa ssenga wange naye nga ssenga wange yayina omugabo okwo. Ne tukola ebiwandiiko ne tujjuza. Kati abantu ne mbagamba nti ettaka lino mwagala okulitunda naye nze saagala ssente nze nnyina abaana njagala ki ttaka lyenjagala omugabo gwennyini ogwali ogwa taata wange gwenjagalira ddala nze ettaka lyenjagala. N'ensonga ey'okubiri ettaka ery'ekijja eryogerwako kubanga n'ekijja kyogerebwako yiika mmeka 2 ne mbagamba nazo tuzaawule zibeere nga ziva mu mannya kubanga ddyo ekijja kiri ku ttaka senga wange kwe yasooka okukyusa liri mu mannya ge ettaka eryo ery'ekijja liri mu mannya ge. Ne mbagamba n'ekijja nakyo kifune ettaka lyakyo nga lyawuddwa kisuusibwe okuva mu mannya ga Laakeeri Namusoke kidde mu mannya ge tunaba tukoze eki tukkiriziganyizaako amannya ag'abantu fe abaliwo ab'ekika ffenna so si muntu omu kubanga omuntu omu agenza ali. Kati wetwogerera kiri mannya ga ssenga wamwe yekka. Kati bwe tumala okumuwa obuyinza ettaka lye ery'ekijja liri mu mannya ga ssenga yekka. Ate lino ettaka eddala lye twakyusaako ekyapa manya lye twamuwaako obuyinza ekyapa kikyusibwe ddyo ekyapa kyakyusibwa naye kwegamba yali agaanyi. Kaakati awo bwe yali agaanyi ekyapa tekivaayo mulandizi. Ne ŋŋamba tebabanga baatunda ettaka mu lugezigezi nga sitegedde nenviiramu awo kubanga abantu bannenya ne baŋŋamba nti owateekako otyo omukono nga temusoose kugabana wandisoose kufuna mugabo gwo n'olyoka oteekako omukono mumuwe obuyinza ettaka likyusibwe lifulumire mu mannya ge. Kati wetwogerera buzibu ki obuliwo? Wetwogerera kati mu kaseera kano ekyapa bwe kyamala okuvaayo ku ttaka lye twamuwaako obuyinza lifulumire mu mannya ge nze nannyima ebyapa byange abiyina. Ebyapa ebyo bw'abinnyima n'ansaba ssente ze siyina
yansaba obutitimbe bwa ssente yaŋŋamba muwe miliyoni 2.5 ate nga ddala akimanyidde ddala nyina miliyoni 2.5 nga zaaki mbwalyo mbuno yazikozesa mu process ez'okukyusa ebyapa ekyapa okufuluma mbu yazikozesa ate nga baatugamba bwe twali tuli mu lukiiko nti tuddire akatundu waliwo akatundu ku ttaka eryo akatundibwa ye mwennyini n'akatunda essente ezivaamu zisobole okutambuza ebyapa kubanga baatugamba mwe temulina ssente ziyinza kutambuza byapa naye mutunde wali muggyemu ssente zinaatambuza ebyapa ddala yakikola ate ansaba ssente ate ayongera okutunda ku ttaka kati neebuuza ssente ansaba zaaki ate ng'eri atunda kati oyagala program sitima y'amaka ekuyambe etya sitima y'amaka ennyambe ekwataganye ssenga wange oyo ampa ebyapa byange n'ekyokubiri njagala emukwasaganye ettaka liri ery'ekijja eriri mu mannya ge yekka ng'omuntu omu nga n'okulitunda alimalawo ekitundu ekisigaddewo kikyusibwe okuva mu mannya ge kidde mu mannya gaffe ffenna bw'atyo omwami Katongole bw'ayanja ensonga ze senga ayogerwako kigambibwa nti ali mu bitundu by'e Nansana nga bwe mumanyi nti nno tetuweera paka nga tutuuse mu buli kanyomero tugenda kubanga tulembalemba mpolampola ate tugende Nansana tulabe senga ebimwogerwako bituufu era kye kiyinza okukolebwa bwe kibanga kituufu tovaawo. No decoder needed. No tangled wires. Enjoy 150 channels and stunning HD. A digital TV touch that upgrades your visual world. A real digital experience. Don't just watch it. Dive into it. Star Times. Enjoy digital life. Forget all other Packers. AfriCell brings you the Packer Boom. It's the cheapest and the best voice bundle in Uganda. Now with AfriCell and only with AfriCell. Get 3 minutes for only 100 shillings. Yes, you heard me right. 100 shillings for 3 minutes. No one can match that. For only 250 shillings, you can get 10 minutes with AfriCell Packer Boom voice bundle. Others will give you only 5 minutes. And it's not over yet. 500 shillings, you get 25 minutes. Others will give you just 6 minutes. That's 4 times more talk time. Don't let others cheat you. To activate Packer Boom voice bundle, dial *134*2#. AfriCell. Don't be cheated. The New Park Lockup Owners Association Limited ku bizimbe byaffe ebinaatera okuggwa osobola okufunako edduuka oba amaduuka. Amaduuka gano gali ku mwaliriro ogwa wansi ogusooka wamu n'ogwokubiri. Era tukutegeeza nti buli anaaba n'edduuka mu paaka empya waakuweebwa ekyapa kyalyo mu tteeka eryayisibwa erya condominium. Tusangibwa ku New Park Wholesale Block, Room D4, Mackay Road etunudde mu Mukwano Mall oba Kiseka Market oba kuba ku simu bakulisaayo nnyo tukyagenda ddala mu maaso n'ensonga za Katongole katugende butereevu ewa Ssenga naye abeeko kyatubuulira. naye abadde akimanyi nti ojja jjajja koodi nga ffe abagenyi abatazunza njuki bulungi nnyo sietya nnyo bulungi nnyo siibati kaakati munna sina kyenzize kukola jjajja munnange nzize just twogere mu bwogezi kaakati amannya nze Joan Lule nze Joan Lule nkolera eyo mu kitongole kya BBS Telefina ekyo ekikuli awo waggulu awo BBS Telefina y'Obwakabaka
kati awo oyogezza eddoboozi eddungi ery'abajjajja kati eddoboozi likyuse kaakati munnange gwe bwe baba bazze okunzinda obeereeyo jangu obeerewo wamma owulirize tewaliwo abakwata nze bankwata esina kirikya mu nsi emyaka giwedde jjajja sooka okkakane ate anyaga mbuulira tegeere kyendiko anti munnange nati naye n'omulenzi omumanyi simumanyi tomumanyi munyanjulire lindako tetubanga tuli maka makyamu Katongole omukyala omumanyi wanje amajjajja omumanyi ono yagamba akumanyi oyina kyoneyanjulire anti abantu anti ono yatuleese kati wangamba nti takumanyi kiba kinconfusinga kati nze nkola mu nsonga z'amaka nedda jjajja nawe totusesa toli ku bufumbo nedda amaka tekitegeeza bufumbo bwokka nsonga nyingi nyo ezibeera mu maka g'abantu kakati nga n'ezoono era bwe yazireese kati ono bweyazza okunyonyola ensonga ezo tuffe tetuwuliriza sayidi emu bwe yazze n'atunyonyola ebintu bye tugamba tulina n'okuwulira senga kyakola ki kyagamba ku nsonga ezo kuba abamu bajja ne batugamba ebintu ne batulimba ogenda okutuukayo eri ng'ate sitore endala nnyo ndi mulwadde nno bannange njagala oyogera ebigambo nga mbiddusa nnyo nnyo sinyonyola ye nze guulaba wano newoolingira macupa gaagali n'ebipande bingi era nze ntegedde era ono mugambye nti jjajja si mulwadde mumbuulire ekigenda mu maaso nkitegeera anti ekigenti anti nzija mpola mpola kati oluvannyuma ono olw'okutubuulira ensonga ze kati ensonga ze ntuukako nga bwe nkugambye nti ndi wa kitongole kya BBS kya TV naye nga tukola ku nsonga z'amaka kati obola nnyina kamera ezo byetukola tutera obikwata olw'ensonga nti ono aba ayogedde ekigambo ekimu bwakikyusa eri tuba tulina recording eraga nti wano wabikyusizza ate wali wayogedde ebirala kakati omwami ono agamba nti no taata waabwe yafa taata waabwe bwafa mbu n'abalekera mbu ettaka mbu naye ettaka eryo mbu ebyapa byalyo mbu byonna babyezza senga wo omuvunaana ki senga wange muvunaana ensonga bbiri ekisooka ekitundu ekyettaka nakifuna era nnyina endagaano naye ng'ebyapa byakyo sibiina yabinyima okubimpa bwe najja gyali nga tulina abakulembeze ba LC nga mbyetaaga mbiweebwe n'asaba ssente nnyingi ate ng'akimanyi nti siziina gwe musika wa taatawo ze musika wa taata wange netugenda ku disitulikiti waliwo n'omuwala omulala era omuwala omulala naye muwala wa senga wange bazaalibwa ne senga ono bwe batubazaalibwa wangi senga annyonnyole ensonga ezigenda mu maaso ebyobuzaala abire senga toli mwangu bannange tubeera nti nga tumuwa twawandiika ebbaluwa twateekako obufaananyi bwaffe na buli kimu kyonna kyonna ekyapa ekyo kifumire mu mannya ge ebyapa bya mirundi ebiri waliwo ekyapa ekyasooka kyeyakyusa kati gwe mubanja ebyapa bimeka anti nkulaga waliwo ebyapa bya mirundi ebiri waliwo ekyasooka kyeyakyusa nga kitutegedde nga nakyo kivunaanyizibwako era nakyo kivunaanyizibwako kati kubanga ettaka era liva ku kyapa ekirala ate ne ligenda ku kyapa ekirala kitegeeza ettaka litudde ku byapa bya mirundi emeka bibiri ate ng'ettaka eryo kuliko n'ekijja ettaka erimu kuliko ekijja kati tumuwa obuyinza ne batugamba aye mujja kugende wa administrator biki bajja kutuyita tebatuyita wa administrator nalaga nti wayitawo ebbanga eggwanvu nga sitegeera kikigenda mu maaso n'enzirayo gye twali bwe nzirayo ne balagira nti ndeete ngende ku LC waliwo ebbaluwa ze baali beetaaga aba LC bampe nzitwale wakkaawo ate eyo gye twali mu kusooka
Bero sinegamba nti tugenda wa bakama baffe nti omukyalo tumumanyi ono ku kyalo tubamanyi mujje tubakole ki tubatuuze tukutule ensonga kituufu baatuyita ne tutuula bwe baatuyita ettaka ne baligabanya ettaka lyagabanyizibwa omuwala n'atwalako erirye nange nentwala ekitundu. Omuwala muganda wo? Omuwala si muganda wange naye mwana wa ssenga wange. Oli gwe badde oyogerako. Kakati ekisingira ddala obukulu senga ono omwagaza ki? Ettaka eryo bwe limala okugabanyizibwamu twasigaza ensonga bbiri. Ebyapa bwe bijja bwe bivaayo olwo nga ndi wa kibanja ebyapa bwe bivaayo akwate ebyapa byange ebibyo bimeka? Ebyange biri bibiri. Ettaka litudde ku byapa bya mirundi ebiri. Kati wagala bakuwa ebyapa byombi? Anti era byombi biba birina okufuluma, byombi biba birina okukola ki, byombi birina okuvaayo. Kati simba wakati ono musiru wa 10 asangula enkoko eminyira ze sikyayo nebe basiba tebalina musango naye senga okunsibira ettaka ono musiru wa 10 asangula enkoko eminyira era singa temubadde bakulu senga namaze dda n'obulwadde bunnuma ndira ku macupa gaagali yingira awo galaga ngenda galaga yokeninanyoleeso ng'otegedde kyendiko oli senga mbadde temuliiwo senga namukubye dda ogerabye eyo cupa kino kipande kya x-ray nimba kakati nno kangireyo ndirango otegeere nti ayingira abikuba ekifaananyi bwayagala yingira bikube ecupa sirina amayembe bunju olabe bulungi kyenkubuulira nnyabo okumanya ng'ono musiru wa 10 asangula enkoko eminyira ne mu kyalo gyali baali tebamumanyi. Kitange yatuzaala abaana 5. Kitange ffe munda ya mmange ne taata tulimu abaana 4. Abawala 3 omulenzi omu oyo gwayita kitaamu oyinza n'okubanga mugabezi gaffe banyiraze wa mukataata be yazaala 2 baali eyo mu Kisuuna mukulu wange omukazi omwana wa mukataata naye nga kitaffe y'omu yabazaala nga yabateeka mu Kisuuna ebyo tedda mu biseera eby'entalo baganda bange abo ne bafa nga tetumanyi tudduse ffenna ne bafiireyo mu ntalo ezo zino ezabano okuwa kaakati bali ku kyalo ne baŋŋamba wange bakulu baafa nakulira nayo baali mu maka wano Gombe oyo woolaba akayanira kaakati bwe manya nti afudde bafudde bali saakitwala bubi neŋŋamba kamere njabye olumbe kaakati taata abaana bano bazaala ffe abaana mu nnyaffe omu bw'abanga afa nze nali ku Kampala kitaffe naddira ekyapa eky'ettaka lya yinka 10 n'akireka ku mbuga ey'okukyalo naga nti bwe mbanga nfudde omwana wange ali e Kampala yogwe yenze nga mmukwasa ekyafu bwe nkirekedde nze nga simanyi ndi eno mu ttabuni baganda bange baali bakyaliwo bakulu bange ne muto wange oyo gwagamba nti yazaala oli omuwala yali akyaliwo munda tiyakibalekera nga twatafa nga tumuziika nga tubeeraawo okwabya olwomeka mwannyinaffe alinganga azaala oyo nga mwana muto alinganga oba azaala ono alinganga azaala senga oyogeddemu bubyawo amalayo alabika alina byataŋŋambye kati ng'ebyo bye tabyogera bulungi kaakati nga batuyita abaana mukumi olumbe lutuuse okwaba tewali atambuza bakulu bange mutamiivu abalala bwe balutanywa muto wange naye ali eno kati kasubi kyenkola ningamba lwakisa olumbe olwo lwalinga lwa kabaka nga yateekako ki nalutambuza nebitwalewo omukulu w'ekikanze kennyini nga nva ku Kampala
omukulu w'ekika n'atutwala enewa ekatwe ewaali enankani tuto batututte mu lubiri batwanjudde mu mulange kabakaze akkiriza olumbe lugende lwabizibe nga tugenda kubanga olw'ekyapa ky'ettaka edda nga balutambuza okutuuka ewa Ssaabasajja Kabaka nalutambuza n'endituusaayo nze kennyini netugenda ne balwabya lwakyonjogereza kantu kankateeke wano kale mwagala anti obadde oyogera mpola mpola jjajja bamutwala agange era mukazaayo kasa mugawulidde olinga temwamutege nze ndika ekizibu nedda si owulidde taata nyabo wange nyabo olumbe tulwalyanga luggwa wayita ekiseera ng'omwami oli atuyita abaana beffenna nga tukuŋŋaana ewaffe Tonde ng'atukwasa ekyapa ng'agamba mukirebeke kitammwe yakirekera nze naŋŋamba nkikwasa omwana oyo yabanga abanakyo nze nakyo simanyi nakyapa bwe kifaanana nga nkisifula nga nzijja nakyo ku Kampala ekyo ekyapa kwe kulina ekibanja ono kyakayanira ettaka eryayiika 10 kitaffe mu kufa yali amaze okwongera ettaka eddala ku mulembe ogwera ogw'abazungu naye nga tannakijjayo n'afa ng'ekyapa kiri eky'ettaka liri eddala oyo lyagamba nga tannakijjayo kati abazaala jjajja woono otyo nkuza mwannyinaze muleeta nakuno ku Kampala nga mbeera nayo wano bwe mbeera nayo wano ng'afuna omukazi mmangaawo nnyina w'oyo ng'amukwata talina maka bwajja nga ŋŋamba nina omukazi naye ansibyeko olubuto ngammuga nti lulwo ndowooza kyekimweganyisa bwe kityo talina maka obuvunanyizibwa omukazi oli ne mulusibako ne mugamba mukazi lulwo n'agamba nedda waliwo omusajja emmanga eri mu kiwuunya amweganyize mumusibyeko kubanga nze mubeeza wano mwannyinaze taludde anyiize nnyo olw'okumusibako maama woono yali aterese siringi z'emitwalo 11 agiteresezza muto wange azirako ng'agimusaba nti gimpe ŋŋenda ng'amuga nti zijja kusomesa mwana wo olwoyo bamuzadde akyali muto era nze muddira oyo nnyina w'oyo ne mutwala mu kisuula eri nga bannyinazi bakyali okonze kabeere eyo ng'ono bwamwegaana abeereko eyo ng'agamba mwannyinazi nti bwe muba nga munsibako omwana oyo kaŋŋende nneebake bwe nzuukuka nga ŋŋenda netta nze nno nkola mukazi ayagaana kwetta lwa kumusibako omwana ono mwana oyo ng'ate gwe omumusibako nze nsinga okumusibako ng'agenda yetta ekawaala nga yetta ate njogera bya bulimba oyambuli amataalo ga kitayiwe gaki nga yeetuga lwa kumusibako omwana ekawaala nejjajja nga sokola neekuba kawaala ku poliisi senga taata woono yetta lwa kumugamba nti omwana wuwo nandikulimbye ngenda kumufuna mwoyo oyo yalina muto kati gomanye kyatataatawo taatawo we yafiira wali otegeera sokoleko enjogere bigwe bya bulimbi byange tewali mutawaala nga tuzirika muntu eri wansi takugambye oyo nti ettaka lya kitaawe yalisikira sibwayogedde nga mpulira oyo kitaawe ettaka eri lyasikira yali yaligulawa ettaka lya kitaawe n'ekyalo kyonna kimanyi ettaka lya kitaawe owulidde kakati saafaayo nga tugenda tumuzirika nga tumaliriza nga tubeera n'oyo omwana oli aziikiddwa nga ndwaza omwana wange omujaasi mbeera naye kukitandibwa aŋŋamba oyo genda omujjanja bwe baba batusiibula eyanvuirako muwadde na wano nasooka ne mugamba mwana wange gwe wabulirawa gy'obeera gyesiraba jankuwe wano ozimbeko awo oleme kubeera muzibu wano wetutudde eno ennyumba eno eyo ennyumba eyo ono asamba ettaka nga entumu agikomya kuli
etuba tuva ku kitanda yaviirako olubaga ngaaga nti kanzijje mutuuke kanzijja okutuuka ano tetumulaba sabbiiti yakubiri mwezi gwakubiri gwakusatu gwakuna nga ntemawo ebitaka nga mumba bbulooka zange nga nzimba nnyumba yange yamala emyezi 6 taddanga wamu nga tomanyi nga teyakubuulira tomanyi na gyali tetuviirako mu kkubo bwadda nga mubuuza wali walagawa nti nali mbuulira njiri ewa Kayanja saanyega ate kakati senga nkomyewo nze namugamba kankutwala Egombe ngende nkuweeko ozimbeyo ennyumba yo ngaaga nti nze sirina sente mpozi nzimbira nga muga nti lebe nazaala sinnabazimbira gamba nnyoko akwate budongo wansi nze nja kuteerako ebinankali waggulu yagaana nga muleka ng'azunga mu bakazi b'abakadde ng'abeereyo mu bakadde ono agabishuga mami ebikadde nayesenga kunzenze gwe sikyetaaga kulaba ng'olina abakazi abakadde oba ntamiza ng'aleeta ekifaananyi ky'omuwala omuto mbirina muli obiina jjajja ebyoyo mukazi ng'aleeta ebyebiwala ebito nti ono si muto konzi oyo nzikiriza akwata ssente zange nengula ebisambi byente naye muna buli kalonda yenna hajati ensambo oyo mulabye ne batoola benzi ne bagimpa nempasiza oyo omukazi ebbombo ku ssente zange nyoko senga tebabaddeewo senga nakubye eddagwe ne bagenda bansiba jjajja kyasobola okuba nze naye bwe bagamba mu katale asembere wano omukube mutayinza nakujjukira bye wamukolera ng'akyali muto nga musitula wano nga mutwala mu kisuuna eri bannyinaze abafudde nga muga nti gwoba osikira wano mwannyinaze olwo n'ekibanja kino nkikuwadde nga nkimuwa kyonna yayanguwako mangu nnyo ng'akitunda ng'akoma wano ng'agamba nti nno ekibanja nkitunze kubanga waliranyewo omusawo omuganda muga nti mwana wa ekibanja kye wamuwa mu kisuuna njogera nga Katonda ye mujulizi wange owulidde ng'akitunda nga ngamba nkoze ntya mba ndi wano ng'ettaka lyange eryo ery'Egombe njagala likize irwe mmanya ga kitange andaba omwami ali ssajja eri nga nkwata ku mukono simanyi naye bakola nga ntambuza yali gundi weri ku disitulikiti diso nga nkwata ku mukono nga ntambuliza nga ntwalewo omulamuzi nga tulanga kyapa mubeero siyo nantuuse entuba omulamuzi atugambye kirange sabbiiti ezi 3 bweteba kayana olwo kiba kityo ng'okikyusa esabbiiti ezo zenalanga mu mawulire nga ziggwako nga ngenda kyusa kyapa nga kidda mu mannya gange bano tebaliiyo oya ate waali awo ngamba bano tebaliyo ng'okyusa ekyapa tebaliyo nze njogera mazima sitaani n'aswala nga malirizo kikyusa kize mmanya gange kiri kitange kirandekera nga nsitula oyo Egombe tebamumanyi ewaffe konze naye kamutwala agenda alime oba kiri akitunze kamutwala alibe ku ttaka lyange eryeno nga mutwala mu kyalo yasanga omwana owange ow'obuwala gwe nawaagira alimirako nga muga nti naawe erima oyo alimeyeyo entandiiko engezi 2 ng'atandika okuvuma omuwala oyo kyanyizizza aganyina anvuma nemuga nti alimiyewo emyaka mingi mwenamba wadde mulime ate gwakuvumya tanyana kiyalimayo yasimba muwogo talina kiyakola yasimba entula ne gundi ono kawo omuntu gwentutta okulima afune ssente saafaayo bandi awo ettaka liri taata lyali tannaba kujjayo kyapa ng'abatujju bazza baagala okulitwala nga balima ng'omwami omu ajja mbuulira nti waategedde kye wagamba nti n'ettaka liri lya kitaawo nga bali kutwalako nalina mulwadde kawaala gye banzijja mu ddwaliro era ne bambuga mu mmotoka ne ŋŋenda nembuulira oyo nemugaa nti waategedde ki ettaka lyakubiriri ery'emmanga mwana wange abantu balintwalako nkole ntya ono ntambulya leka birwaneko obirwaneko wekka nzekka nga nwala ku ttaka lyange nga mbasobola okugenda okutuuka mu landi wofeesi ng'amanya ga kitange gyegali oli akola mu landi yaliko ng'agaa mukadde nti
ettaka liryo totawaana okugamba nti kiganga mwagamba lisi yange tetugende mu mateeka nti nedda nnyabo lisibeeko tebalikutwalako kyongamba gamba mutye ngangamba oyo n'oli omwana wa muto wange konze njagala mbawe ku ttaka liryo muwulidde nti kamala okutambuza nzijeyo ebyabo nzije mbawe ku ttaka mbo situdde bulungi nnyo ono n'oli oyo n'abaana bange basatu bendagenda nabo abange benzaala n'ensitula oyo n'oli benjagala okusooka okuwa ne mbatwala ku tawuni council ewakise mbanjuleyo nti nange bano bamulekwa njagala bannyanguliza ekyapa kiri bano bamulekwa obalabye omwana wa muto wange ono wamwanyinaze naye njagala munnyanguliza ensonga nsobole okubawa ku ttaka nzijeyo ekyapa mbawe ku ttaka oyo yasituka mu tawuni council gye tulina ayimuka mpanisa omukono ye oyo gwolaba yayina ekyapa agamba gwe nze oyo ssebo yayina ekyapa bw'anaafa abo abaana be tebajja kukitwala ne basituka kulwanira wali abaana bo banyiiga olw'ono bye yayogera yakulese okutwandula nti ojja kufa sanjuddeeyo yambuuza oli nti gwe tolina baana konze abange baabo naye bano benjagala okusooka okuwa bamulekwa abantu oyo bwe yali mukaki yayogera nga bakwatagana kwagala kulwanira wali nga poliisi ajja ng'egamba nedda ekifo kikulu temukirwaniramu babataasiza wanaziza nambye ekyo kitalo nga nkomawo nabo wano senga tatambalika kati omulemu katono nnyo bwe tudda tulabe senga tunasobola omukakkanya okoledde ebintu bingi nnyo oyo gwolaba envu amaguja okulya kwonna nga kuva wano mu maka gange ne muweereza ne gyali makindi nina n'ababooda abasitula emmere ogitwalayo namukadde bwe gwabadde azaddemu abaana nze mpaayo emmere ekasubi eri kuba nze ntunda matooke okitegedde mbaliriza nkomyewo kaŋŋamba kankitambuze nga ŋŋende wa Mistre General ntambuze ekyapa mubuulidde ajjayo ekiraamo kya kitange gyekiri owulidde abaana bali bwe batyo balekonze ye njagala munnyanguliza ekyapa ŋŋende mbawe nagenda okulaba nakatoola nno miliyoni okugjayo ekyapa kati Mistre General yabawa letters of administration ebbaluwa z'obusika ebbaluwa z'obusika zitya ŋŋamba anti ewa Mistre General bajjayo ebbaluwa ezo byonna wabifuna byonna amannya gange wegali nkubuulidde ekyapa okumaliriza nkifuna ebbaluwa ew'omulamuzi wa enakawa byonna n'obifuna wera byonna empapula nenzifuna bwe ndaba nga zirwayo nga ssente ndi mufuna mpola nembayita nepita omuwala oli nemugamba gamba Katongole ajje ngiramba wa mulime wendimalira ekyapa nga mweno nammwe mukola oba muzimba yampawabira mangu nnyo oyo n'agenda kwerosi ate olwo ng'akulanga ki ntandika okukibuulira era n'agenda kwerosi n'agamba nti ono twamuwa obuyinza agenda gyeyo ekyapa kyokka aluddewo nze njagala kuzimbira abaana bange aluddewo kumpa ettaka lyange omuwala n'aga nti babadde bakatuyita nze bisibiriiko ng'oyo aleeta beerosi baffe ng'aleeta ne looya we tonotono nga mbatwala era olumbe lunnuma nagenda ndi bubi nga ŋŋenda baleeta nga bapima ttaka bawayiika ezi n'oli omuwala ezi n'oyo bbiri ng'obawadde nga sengaabwe okitegeeza so singa ng'agamba mbu omuwadde ku kibanja ky'omugenzi kitaawe kitaawaani nze nga bwe nkubuulidde nga mpima ettaka okuva emitala eri okujja okutuuka ku lino eri ekyapa kino ekiriwo kiri ekitannavaayo nga ntuuka eno nga bamaliriza okupima nga simepanyi nga bwamaliriza sente ze yali wadde abeerosi abapimye be yayise ng'amuwa fuuti 5 abeerosi nga bawa fuuti 5 ku 100 ng'omuwala yayagala atoolese nga mugamba nedda nze obuyinza bwenina naawe toola eyo zoba obawa nga n'omuwala apima fuuti 5 ku 100 nga bawa abeerosi ettaka lyenga okumuwa mu kifo ky'okutoola miliyoni emu agiwa abapimi yakwata fuuti 5 ku 100 aligabidde erosi n'ono abazze okupima abamupimidde
nga mpulira ennaku ngamba kale muwadde byaki wamuwandiikira nti omuwadde zonna endagalo nawebeerusi gye baliwo eyawa bakuwandiikira nti bakuwadde ettaka eryo ng'aligaba bwatyo nga nkyewuunya omwana gwe tuwadde saafaayo aba atunda abayero si batunda bapakuka nga ŋŋamba omuzzukulu omulala konze ettaka lino lyali lya kitange lwaki ab'ekyalo balitwala gwe n'otogula ng'abeero si batunda be bawadde nga bamuguzaawo fuuti 5 ku 10 5 ku 10 oyo zaagabudde bwe musaala eryo ettaka ligabwa saafaayo nze nga neesirikira ogamba nabawadde n'okivaamu nenkivaamu nga ntambuza byapa ng'ebyapa mbijjayo ebyattaka liri neryoko wabawa wamala n'obijjayo namala nembijjayo nga nsalamu ekimu kya muwala ekimu kyoyo nga ŋŋamba omuwala era konzo wange gamba munno ajje mbabwe ebyapa byamu kubanga nabijjayo bimazewo miliyoni 11.5 okujjayo ebyapa ebyo ebyali byabulanga n'emyaka kitange bikyafa egyedda kituufu nga nsirika teyajja oyo kyeyakola ng'agenda aleeta abeerosi ye buli akabawo ng'akuloopa mu erosi ng'abaleeta mu katale gyendi nali ntudde nga laba tubannange kiki ye omwami ono atuleese musobole okumukolera transfer ku byapa bye nga mpulira ennaku ebula okunzita nabakola twamuwa obuyinza babumpangaani nze atali nannyini yali abumpangaani agambye ettaka lya kitaawe nze nalina okusabayo erya kitaawe ate owa lyali lya kitaawe yali abumpangaani nzijeyo ekyapa nga nkijjayo mu mannya gaani aga kitaawe addemu ng'ajjayo mu mannya gaani senga akubuuza agambye nti ettaka nga lirye anti ogamba nti n'omwe mwamuwa obuyinza gwe wali omuyinza obumuwangaani njijeyo ekyapa naye nga nze nali nsinga kuyo obugumu nze nali musinga anti atyawe yali bw'abanga ye mwana w'omugenzi ate gwe yalina okujjayo awenzi lwaki atagamba nze ampa obuyinza nzijeyo ekyapa muwe omuweeko mukolere transfererusi ange kyenakola najjayo omuggo gwange gwe nalya naye ngumubika naye teyandi kumpi nalaba nga musiru yagwewoma yettakabutuuze yemuwadde mu kisuula nalino agabyeko ezo yiika 5 ku 10 bazigaba tebazigaba ddira miliyoni 2 noziwa weerosi ebyo ebiseera ye miliyoni 2 tezalinga mitwalo 5 ebyo ebiseera zosasula oweerosi ate byewala nnyo osasula nnyingi ku weerosi ate onaagamba otunda ettaka ly'ekijja asiriwalira eri anti nkugambye nti oyo musiru wa 10 asangula enkoko nakola ebijja bya kitange n'emmaani obituukako anti ogenda kwogera obituukako tosobola kumanya nti nze nga bwenfaanana nakunkunya edda ng'enswera y'omukulu nti okole obitunula ku bijja nakunkunya edda ng'enswera y'okumugugu toyinza kumanya nti nze nabikola birungi nnyo nabikuba ttala zonna bikuba ekikomera seminti bwati naganze ensula ku seminti kitange nemmange nga be baakola ettaka lyabwe basula wabi nembateeka awalungi yali yafooyo lwaki tiyajja buli kiseera lwajja agamba ettaka simanyi alitunze tujja kulabagana ebijja nina okubikolako nnyo ebyani kuliko kitaawe oba kuliko nnyina taata we bamuziikawa mpozi kawaala yeyetugira mpozi tebakkiriza mu nnono mujjayo omuziika walala omuntu eyeetuze bamujja weyetugidde we bamuziikira mbadde nsaba nsooka enjogere nga bwe kyali anti sooka ogambe nti saamuwa olw'ensonga oba namuwa olw'ensonga wamuwayo kasente olw'ensonga efaanana bweti nsonga ki bwe twali mu lukiiko eri gye twalaga ye gye yakutwala ye gye yantwala n'omuwala oli nga tuli ku disitulikiti ng'akututte abanjuleyo nti nammwe muli baana be tuli baana ebyo byonna obikkiriza anti muli babaganda be ettaka eryo lyalinga
ffenna likyali lya famire nga famire ayawa sirirye nga yali okumanya ettaka sirirye nga ye kakana olino sengawo taweebwanga buyinza ani atampa buyinza nti yaweebwa obuyinza kyettaka lirye nedda ani atampa buyinza yakikola ng'agamba nti teriyo muntu yenna n'omu amukola kati soko simbe wakati ono waba taweebwanga buyinza ku ttaka eryo lye twogerako lirimanya gani anti yakozesa amagezi ani yesenga wange yakozesa kakati kiringa mu nindako yakozesa amagezi g'okukola atya okukyusa ebyapa ebyo okubijja manya gani jjajjawo yakuwa jjajjawo yawa taatawo obiyina ebiwandiiko gyebiri abiyina era akugambye oyinako agambye ekiraamo jjajjawo taatawo bamuwa bipimo ki byali bipimo bya yiika 2 naye byali bya yiika 2 n'afa nga talifunye nga byonna bikyaliwa saazikuwa era zeezo saazikuwa ebbiri satugirira yiika 2 bazikuwa eyiika 2 nziyina yazikuwa eyiika 2 nziyina kati bwamala okuwa yiika ze 2 eza kitaawo n'akugamba kitaawo yafa takoze transfer za yiika zeezo ze baakuwa si kyekyo kati sasulayo akasente tukolere ekyapa si kyekyo akasente ako nga siina kasasula olw'ekitundu kiri nedda ssebo katongole leero luno bukyangalo mulopa ensonga nammwe abali ku programu oyinza okuwona senga sokotwe tokuba mutabani wange nawe twala eri ate oli sengaawe ate omweganye soko senga lindako soko kakkane senga kakkana soko kakkane senga soko kakkane sokoleke naye nedda katongole tubeere benkanya omukazi yakwata yiika ze 2 n'azikuwa ekibanja kya yiika 3 ngamba byenkuba ebifaananyi ndi ku mutawaana naye wagiza omumala okera kuisa ate bagenda kunzikoza amalala gekitanga buli bajja ettaka lituuza lino lyetaaga ttaka lyakika katongole leero guno tugusale na bwenkanya sijja kutya senga era sijja bifaananyi bino senga binansiba ngenda nalufeenya mukkiriza akomewo wano nze ngusale ave wano olwaleero ng'ategedde titakuddizaano omuntu n'omulwansonga ajje wano tugusale ng'atudde wano ekyamazima katongole nsaba ku lwange asenga ku lwange muleka ajje tugusale nga naye awulira ogwo omuyenjeero kuba malaya baaboomu obiri kyoba okutwala kyo kwabira ebyuma nenkusiza mu mulyango omuli nkuterese nkukuuma nwana nnyini nkulabidde omulimu wa Haji Nsamba oyo ekyengera gwa mitwalo 7 buli bwezi waguvaako zenyenda kukola mu bino ogwo omusale tekumala ndowooza nkwatirira mwana wa mwannyina mpozi nkwati terigombe ettaka ddala lyeŋŋenda kwongera yeeyika 2 eza kitaawo ze zikumala bwe nzikuwanga neebuuka n'enkyaka njesembule ngene ngitundi okuzinira abakozi bati senga tolitunda erirye byonna byonnene ebyoli musonyiwe tobitunda ettaka ekijja ekyakitanga ekyo n'okuva kuno ne ku kkubo tebalina we balaga balina kubeeraawo wenda bakolera ngamba yooyoota bulungi nnyo naye sayidi esigadde eyo yooyo weeryawo nekyapa simuwanga tazipadde sayidi esigadde nya senga nsaba okkiriza akome wano tugusale bulungi nze bombi nali njagala nwane nabo njakikuba kino senga nedda kakkana ku lwange kakkana nze mbawe ekitiibwa bange ate obaani abeere waleezo ensonga ezo mpanvu eriko n'abalala soko otuule wano ensonga yammwe si mpanvu ensonga yo yakwagala senga kusayininga transfer form si kyekyo tuula siina kyenkwongera akamuyoyika ebidooyogedde tuula kikumaze
Tata wo bamwayika 2. Nenzimu. Uliriza okkiriza tata wo bamwayika 2. Zaali 2. Yika eze 2 senga onazikuwa. Era okuyita mukuwa. Alindako naye nga yazikuwa. Bazikuwa. Katoyaga transfer form ez'ebyapa ono be yagobako. Njagala obeere musajja naye bannange nawe ali ku program osotubuulira bw'abanga ddala senga yakola ebyo byonna byakoze ng'abikolera mutabani ono njagala obeere musajja Katongole ogenda okole ng'omusajja senga wagamba nti etayo akasente ke nakozesa okukola ebintu ebyo nkuwa ebyapa kyo ekisooka mukyala Joan akubiriza puroguramu eyo tontadde mu kisa okumanya ebintu nga bwe byali emirundi gye nsisinkanye naawe Katongole emitono okuva ku makyo noyoze dda mu ofiisi yange nenkuwa obudde n'onyinyonnyola ensonga senga wange zaayogerako ekitundu nkunnyonnyodde bagamba tukiina ki ati wuliriza byonna mbitegedde oyagala kyapa si kyekyo byonna byonna ogenda bimbulira tunzike ng'ogamba oyagala kyapa senga kusayininga transfer form si kyekyo kyoyagala naye milioni 2.5 anti kaakati genda ozinoonye okitegedde ekitundu ky'okirayiminga kye mwatunda senga afune ssente tekyali kikyo nedda jawo obunafu Katongole singenda kubeera ku sayidiyo naawe ali ku programu osobola otubuulira lyali lya famire gy'okulira wuliriza lyali lya famire gy'okulira mu famire ono gye yakutwala kati labayo tumaliriza Katongole ettaka zaalitunda eriryo oba eriryo eryaffe awamu eryeki nani kikaki senga ojjagwa senga todduka senga ojjagwa kaakati bannange ensonga za Katongole kiwagenda ku musawo n'endyoka nzikiriza okuwa ddayo tazimbanga nawo talimanga nako oli mwannyina omwana wa muto wange gwe nawa azimbye agenda kuyingira ono ekyapa mwe muli omusingi gw'enju mukyapa mwe muli omusingi gw'enju sijja kuwa omala biseera ng'akutamira muzibe sijja kuwa ne bw'onookola otya ddayo ku ddogo senga ayagala milioni 2.5 asayingire Katongole transfer form senga agamba ebyapa byambonyabonya nnyo yabiteeka milioni 11 kati ayagala abaana bonna bagala ku byapa kisi babeeka akasente ke bamusasula naye Katongole ye agamba tajja kumwadde 10 wabula ayagala senga amusasulire kyokka senga agamba akuzizza omwana ono senga agamba akuzizza Katongole naye Katongole ye tategedde kisenga kyayagala Katongole leero nange nzikiriza naawe ali ku programu sokumpeeza ekirowoozo kyo ku 0779 WhatsApp ombuulire ddala Katongole kyayogera kituufu oba senga ye mutuufu ne bwe mumuyita azimbye bwe nabawa bombi n'okusooka okuyita nga sinnajjayo kyapa nabakirwayo okutambuza maama obweyo buuli nakawa ew'omulamuzi okubijja neŋŋaali wange ngira mbawa mugira mulima mbasalire mugira mulima k'omuwala kale konze muyite mu kifo ky'okumuyita yagenda kuwaba senga Katongole genda noonye ssente